ka face to face ne Haji Kazibu Bashir Bazida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mubale kubanga muntu gobererena je musinza kubanga muri abali ku social media platforms affe, abali ku YouTube, abali ku Facebook, abali ku Twitter. Thanks so much for making a date with STV. Tusinzira nno Kasozi Buziga ku kizimbe kiyitibwa Sky Complex waggulu eyo gye tuli okubanga tukuweereza amachama lungi eri mu Uganda obulwadde bwa COVID-19 bweyongera okulabikanga busaasaana mu bitundu ebitali bimu. Kampala ye epicenter y'entabiro y'ekirwadde kino bangi mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Olaba omugotteko guli waggulu nnyo bye twawuliranga nti obulwadde buli Arua, obulwadde buli Gulu, buli luddawa. It's so much happening in the city center. Kitegeeza kikulu nnyo eri ggwe okulabika nti okuuma obulamu bwo goberera ebiragiro ebiteekebwawo standard operating procedures okulaba nga obulamu bwo obuteeka ku mwanjo because hey kyo ekyobugagga kye tulina ebirala byonna bigoberera bugoberezi. Nkwaniriza mu mbeera efaanaganako bwetyo ku lunaku nga luno bingi bye tugenda okubanga tukubaganyako ebirowoozo. Mu studio tulina omukulu Sing Katongole. Sing Katongole olwo linnya eddala wakati awo simanyi dyogera bulungi. Paminda aha. Sing Paminda. Twogera tutya mu lulimi Lugujarati luki? Punjabi. Tubuuza tutya? Sasrikal. Obanga aganti Sasrika. Kati nenziramu ntya? Sasrikal. Wow, kankubuuze Sasrika. Aha. Ambambuza nti wasuza otya? Yes. Wow. Tubuuze kuba tulaba mukulu Sing Katongole. Webale nnyo mukulu Bashir ne management ya STV ne bantu baffe mwenna mwebale nnyo nsanyuse nnyo okubeera nammwe ku STV olunaku lwa leero. Wow, ye Sing Paminda Katongole omusajja lwaki Katongole? Katongole babeera beddira nti? Yes, neddira nti. Wow. What are they saying? Sajja wa Kabaka. Sabo. Lwaki mu bika byonna byonna weddira mu ntenze neddira nnyonyi? Lwaki toli wa nnyonyi? Lwaki toli wa mamba? Lwaki toli osanga bakadde bange basimente ne basalawo nfuna erinnya lya kika ky'ente. Era n'abaana bo bonna layini eyo? Bonna definitely. Bajja kubira layini eyo nnyini ey'ente bazzukulu ba Katongole Emulema. Wow. Otambula mukongo omuganda? Definitely. Wow. Bwana Katongole Sing tugenda okubeera naye omukulu ono akyali mugole ye mukulembeze ya kalondebwa wiiki ng'emu ewunzikiddwa. I think that was Thursday last week. On 20th ku Lwokuna wiiki ewunzikiddwa. It's exactly a week ng'olondeddwa okujja mu office okulembera bannakibiina kya NRM mu kibuga Kampala. Yes. And yayita mu kuvuganya okwali mwebbugumu ery'amaanyi ennyo wakati wa ye n'abalala babiri mukulu Godfrey Nakana Amoti n'omukulu Salim Uhuru. Soko tubulire kyali kitya mu kalulu ako? Kalulu si kyangu kubanga Uganda yonna etulonda. Amaye wadde ndi vice chairman wa Kampala region naye akalulu nakajje mu Uganda yonna. Nze ndaba kalulu kabadde simbi abantu bamanyi kye baagala ate olina kusuubiza abantu byogenda kukola ate olina kubeera omanyiddwa mu Uganda yonna. Bannange abamu abali beesimbyeyo tebajjukira nti kalulu kano ka Uganda yonna bateekasira mu Kampala ate bweru wa Kampala tebatuukayo. Omanyi edda kalulu kano nga NRM twakikolanga mu Nambole nga badelegates bava mu district zonna nezijja Nambole ne leero kalulu twakunoonyeza mu district za bweru ne kulonda kibadde mu buli district. So tubadde ne kumpi polling centers 41 kwa NRM erina district 41. So buli district ebadde mu polling centers, buli district erimu balonzi kusuka 8 paka 13. So it was purely a scientific campaign and I think I loved it. It was good. Scientific campaign, take us through how did you do it as because nebibiina ebirala mwabenare mwakikoze mutya because ebibiina ebirala bigenda kuba bironda abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Twawulidde bannaffe ba FDC balina akamyufu kaabwe kulonda party president flag bearer si party president wakati wa Mwami Patrick Oboya Muriat n'omukulu Birigwa. We can maybe have a look at how NRM did theirs scientifically. Maybe these other political parties and players can pick a leaf.
Definitely NRM was recommending scientific campaigns, and Katongole I purely had a scientific campaign, although a few other candidates moved around Uganda. They didn't purely follow the scientific campaign, but me as myself, Katongole, I followed purely the scientific campaign. I did not move around outside Kampala. Really? Not Through the even- campaigns, you didn't go to I didn't Masaka, to I didn't Mbale? move anywhere. I stayed in Kampala. Mm. There's only one district, Lira, where I went, but even there I had not gone for campaigns. I had lost a friend, so I had gone to Commiserate with them. with the family, and I found NRM members in Lira Hotel, so I decided to greet them. But apart from that, I really did all my campaigns scientifically. I want to thank the media. The media really supported me in my campaigns. Then I sat most of the time in my office in Lugala and put up my setup of campaigns in my office. Some of the things I did, I made sure I had everything that required in place. Like some of the candidates did not even know the voters, which is very important. Some of the candidates were telling people there are only 17 voters, whereas every district had voters ranging from 80 to about So 130. some of the candidates you are competing with, or in different No, positions, even in different positions. thought that there are just 17 voters. Voters, they Abagenda thought okubalonda. it is only the main league which is the voters, Yes. which was not correct. Mm. All those people who used to come to Nambole were voters the same way in this campaign. So I first identified all the voters. I put up a call center in my office, and from my call center my people made sure they talked to each and every voter On on phone. phone calls. I had a team of Mwakubira buli member wa NRM alonda NRM. essimu. bamukubira simu ne bamubuulira Katongole yaani, lwaki yesimbyewo, manifesto yange eriki. Okay. So badelegates bonna kusuka mutwalo Mwabakubira essimu. twabakubira simu, kubanga nalina ttiimu y'abantu nga 2 mu ofiisi yange, nga bonna bekute region za njawulo n'ennimi za njawulo nga Wow. bayogera ne bantu abo. Then nenteekayo in place mu district zonna 14 ne identifyingayo agent wange. Agent oyo nalaba nti yafuna t-shirt yange, yafuna appointment letter yange, nafuna poster zange ne handbills. Okay. Ne facilitation nga agent asobole kulya lunch ku olunaku olwo. So ebyo byonna nabiteekamu in place mu nkola. Ebirala nga bwe nagambye bannamawulire, social media, Facebook, WhatsApp n'ebirala nalina tiimu ng'ebikolako okulaba titwawangula akalulu kano. Wow, atubuulidde ku scientific campaign y'engeri gye yagikolamu, kubeera mu office olina ttiimu y'abantu 20 balina essimu lines ez'enjawulo, bakubira badelegates bammwe mutwalo mulamba n'okusoba. It must be running a scientific campaign thing must be very expensive. Olabika sente ziba nyingi bw'ogerageranya ku mbeera ya bulijjo. But sinzira ku ze bakozesa okutambula amafuta mu district z'enjawulo. Yange when I compare sente ze nateekamu ne bantu ze bawogerako, sakozesa ne 10% yaabwe. Yedako bwe yasigala mu office ye Lugala n'okola byonna by'otugambye ne ttiimu yo, sente wateekamu ntono bw'ogerageranya ku banno abaatambula eggwanga lyonna. Definitely. Kubanga nze kyena yongerako the last 3 days nafuna bakwano bange banyamba balina voice calling system. Okay. Bakozesa namba yange ennyini bakubira delegates bonna at the same time nga simu yaabwe evuga ng'eraga namba yange. Katongole. We bakwata waliko voice message yange nze Katongole
mbasaba mumpe kalulu mu ssaawa y'emu ne bakubira abantu bonna all the delegates ne olunaku lusembayo nga bayisimba layini bafuna simu eyo okubajjukiza kubanga abamu ku opponent bange engeri bedda sitambula bedda batandise kugamba abantu Katongole yavuddemu yes nabiwulira nga gato okitadde yes kubanga ze nasalawo okukola bintu byange bo tebategeera engeri ze ntambuza kampeyini yange kwasaagenda public babuulira natulanga mu ofiisi yange nga nkola byange sifaayo babalala kyebakola wow. Campaign so mukulaba okuko nti system eyo singa ebeera adopted ne mu nteekateeka endala it can be the way to go definitely kubanga bangi bakozesa sente nyingi nenze sakozesa sente naye nabuulira abantu kyensuubira kukola kyensobola kukola ne bantu ne bawulira ne bampa akalulu nga tebandabyeko ate kirala kyanyamba kyendowooza taamu bbiri mu seeka eno si mulundi gwange gusoose naaliyo taamu bbiri waliyo nga vice treasurer deputy national treasurer yes so wenakola bulungi awo abantu bedda bakyajjukira ebirungi engeri gye nakwataganyanga bintu byange nga nkolagana n'abantu nakyo ndowooza kyanyambako wow. Nakyo olowooza kyakuyambako njaga tugende buterevu ku nsonga enkulu endala gye tuyinza okulabika ntwetaawo kubanga tutunuulira ekibiina kino ekiri mu buyinza kyalonda abakulembeze nga bwowulidde mwami Sim Katongole yakulembera NRM mu Kampala ofuga amagombolola agafuga Kampala gonna Kampala mulimu Kawempe Nakawa Lubaga Makindye ne Central ye Kampala yogamba mwogerako yes abo okay now NRM waliwo ekintu kye bagamba abantu kiki mugamba abantu kiki mugamba eggwanga as a party because mubaddewo government yammwe ebaddewo ebbanga lyonna myaka mingi nnyo kiki kye mukyagamba abantu Katongole tukyatwala abantu maaso tuli kutegeka manifesto empya ejja kufuluma mu nnaku ntono nnyo nga kibiina mabiga manifesto zaffe tuzitambuziza bonna basome banna bagagawale programu ezo zitambula zeyongera kutambula nkimanyi NRM tukyaliyo nnyo ate tugenda kutwala ensi yaffe eno maaso mutwala ensi yammwe mu maaso ng'omukulembeze akulembera NRM abadde mu bukulembeze myaka gigenda kuwera 35 ng'ali ku ntiko ya byonna gwe Kampala gy'okulembera toli mupya ozaaliddwa mu kibuga wano omanyi bulungi bwe ndowooza omanyi bulungi ebizibu by'Abannakampala omanyi bulungi n'ebisoomooza abantu mu kibuga bwavu bungi nnyo abavubuka tebalina mirimu gisusse unemployment rates ziri waggulu and you are coming in as a party leader gwakulembera NRM mu Kampala for all the years mulemeddwa okuleeta solutions to the people of Kampala. I'm talking to you as a leader in Kampala tujja kutunulira eggwanga lyonna mulemeddwa to bring about these solutions oyita wano ekatwe abavubuka osanga beebase oyita Kawempe osanga wali abavubuka bali awo basobeddwa newammwe Lubaga gy'obeera ojja basanga bali eyo zigeto mpitirivu ziri eyo no solutions from the party that you are leading in Kampala. Why? No, the party definitely has solutions. As you know, Kampala, the capital city, you may plan for the youth you think you have in Kampala, but daily, buli naku, abavuka bava mu byalo nga bajja Kampala okunoonya bulamu bupya. So buli naku beeyongera. Then abakulembeze abamu bedda tebagoberera program za gavumenti okulaba tizitambula ate program ezimu ndowooza planning yaabwe ng'abakulembeze bedda tebali involved nga gavumenti eteekayo program kumpi ya country wide ate program ezimu za Kampala zirina kubeera za njawulo okusinziira embeera za Kampala. Nja kwa example nga gavumenti weyateekayo program ti abavubuka ebagabira ente ze ndaba program eyo teyandibadde ntuufu nnyo
kubanga nga tonna kugabira omuvubuka ente olina kusooka kuzuula alina wagitereka, alina wasula. Abavuka basinga osanga bali basula mu muzigo, ate obawadde ente gavumenti ekozeseza milioni 4, ate muvuka afunye ente agitunze $5,000 talina kyamugaso kyagikozeemu. Waliyo programs ezimu gavumenti erina kutunuulira nnyo, programs ereeta mu Kampala. Kyengenda kuteekako sira nti nga Kampala tetulina kuleeta programu ezo za bulimi nnyo. Kampala tulina kuteeka programs okusomesa abavubuka emirimu gya mukono, kuba traininga mu entrepreneurship and technical knowledge. Nze nsuubira Kampala senga tuteekayo technical institutions, tuwongera maanyi mu technical institutions, tusomesa abaana carpentry, welding n'emirimu z'enjawulo. Mu kifo ky'okumuwa ente ng'amaze kusoma, omuwaddeyo welding machine ejja muyamba okukolera nnyo okusinga okutunda ente ya $4,500,000. So tulina kukyusa strategy ye Kampala buli saawa terina kubeera strategy ya ensi yonna. Kampala tulina gitunda nga a special area. A special area, Kampala. So it is as a capital city of this country. But you must appreciate the fact that you are losing support abantu babavuddeko mu Kampala. But tutunulira Kampala nga gwe okulembera, of course tujagenda mu bitunde ebirala tulabe ekiriyo. Mulina okukkiriza nti buli lunaku olw'okubulwa obuweereza obulungi, buli lunaku olw'okubulwa kyemugamba bannakampala babadduseeko bagenze walala, bagenze ebibiina byobufuzi ebirala, n'abatagenze ebibiina byobufuzi birala kubiwagira, they are resigning, bagamba tewakyali waaka. Sirowooza nti kyoyogera kiri kituufu, kubanga mu NRM abavuddemu you may find tebawera na 1%, batono nnyo. Bana NRM tukayanira munda ne tetuvaamu. Kubanga olabye ne leero bangi bavudde mu FDC, bavudde mu DP, bo bagenda ne wave. Mwaka 5 mabega abasinga mu bibiina byanjawulo badduka n'essumuluzo, leero badduse n'ebikofiira myufu, naye mu NRM batono nnyo abakikola ekyo. Yes, wabaddeyo bizibu mu Kampala, osanga bukulembeze ebaddeyo teyateekawo maanyi eyeetaagisa. Omanyi ekizibu oluusi kye tulina, abakulembeze baagala ebifo, baagala ebitiibwa, naye bwekituuka kukola tebagala kuteekamu. Abakulembeze abasinga batera kulinda ebikozesebwa buli ssaawa bive wa chairman. Ekyo kizibu kinene. Okubeera mukulembeze olina kubeera capable of at least osobole kuteekamu enkola ebikozesebwa ng'olinda ebyongerako ewa chairman. Ekyo kisooka. Ekyakubiri kyatuleetera ebizibu, abakulembeze baffe balowooza nti olina kuzukka biseera bya kampeyini wezigwako, balowooza nti teri mirimu beebaka. Ate kubeera a leader of a political party, oba kampeyini oba teri kampeyini, olina kusigala olima. Olina okugenda mu bantu bo oyogere nabo. Nga Kampala eri metropolitan nature yaayo, erimu headquarters za bibiina byonna, erimu bantu ba bika byonna, baddiini zonna, ba kabila zonna. So ne bavuuka bava mu ebyalo byonna basibira Kampala. Nga mukulembeze w'e Kampala olina kubeera social. Nti saawa yonna osocializinga ne bavuuka, osocializinga ne bantu b'enjawulo okuwulira kiri ku ground. Kampeyini wezigwako tolina kuddayo we nti weebake, olina kutandikirawo nti bitundu ki nakoze ntya, wanakoze bubi ensonga ziriwa, olina kutandika kugenda mu ground.
otandike kuwuliriza then otandike kulayinga strategy kiki kyolina kukola nga vice chairman wa Kampala zembeera olutindo eri abantu ku ground secretariat NRM secretariat neseeka waggulu eri ng'obatwalira ekiri ku ground ekyetaagisa ne waggulu eyo ojjayo ebyetaagisa okubabuulira yengeri gy'osobola okucontaininga waves ezimu naye bw'osalawo wave ozireke zikumaleyo ojja kwesanga kyebayogera nti NRM terina popularity naye NRM ekyali popular mu Kampala olaba twakavaawo ku elections ng'abakadde kumpi NRM ewangulira about 90%, youth almost 80%. But in Kampala the opposition parties are beating you hands down mukaluka abavubuka. No, that is not true. Mwakoze mutya mukaluka abavubuka mu Kampala? I'm Kampala? telling you, we are very well. It is only a few areas, but most places. But I will tell you, Ngai wange, Rubaga North. Mwawangudde? Kumpi we have 70% NRM. Mukaluka abavubuka? Bavubuka. Chowe chiri. Ewaffe kawempe baba wangudde abe NRM. You are going to come to Lubaga South, at least I'm aware about the results ezavuddeyo NRM yawangudde. Mu bitundu ebisinga mu mashindye rather no Lubaga South opposition parties zawangudde. You're going to find NUP, DP, you're going to find mu bitundu mashindye ebimu opposition is eating up. Definitely. Performance yammwe muyinza oga nti mwafunye majority across the country but ever mubadde mutwala kyonna 100% nga mulina akalulu akabavubuka but this coming round enkyukakyuka eziriwo mu byobufuzi you can appreciate that numbers zammwe zigudde. Definitely ensonga nzikubuulidde nti obukulembeze teyakola abadde atwala wano mu Kampala. So definitely nkubuulidde tuli about 70% ne mu Kampala. Kyemanyi tugenda kwongera mu maanyi, tugenda kutuuka ku elections ziddako nga waliyo kifunulire the young voter omulonzi omuto bano bannaffe abakatandika okulonda myaka 18 myaka 2 paka 18 to 35 space y'abavubuka bano bemutawadde emirimu gavumenti yammwe bemutafuddeeko omuli abasomye nga tebalina mirimu omuli n'abataasoma nga temusobodde bayamba kubawa practical skills ziri effective because waliwo enteekateeka zemukola nezitavaayo nga bw'otunyonyodde okulunda omuvubuka atalina nawalundira n'omuwente. These people are running away from you guys to the other political divide and their reasons are evident. Senga otunuulira ne gye balaga tebalina kye babasuubiza but kubanga nno kibi nnyo mwami Katongole Singi kuba nti odduka wabadde bakusuubiza ebitatuukirira n'ogenda lwakiringa bwogambye ewatali kye bakusuubiza in your statement. Don't you think that wabeerawo obuzibu obunene woviire ewaka wobadde n'ogaaka ngenda ensule ku kkubo tolabanga ewaka wabeera wabi n'okusinga okusula ku kkubo? Ezo nsonga zonna kyenjogeddeko nti oluusi bakulembeze balowooza wempita abantu wempita abavubuka bagenda kunsaba ssente. Ekyo si kituufu. Oluusi abantu olina kutuula nabo owulire ensonga zaabwe obawe essuubi tekyetaagisa naye nga wennyonnyodde osanga bukulembeze teyakola ekyo. Kyolaba abavubuka bwe bawulira wave batandise kugenda eyo kusuubira nti waliyo kiriyo naye tugenda kukyusa mbeera eyo tugenda kutandika okwogera nabo. Obudde tulaba nga bugenze the train has left the station bwemwagalira okukyusa nga kaweddemu katumale okumulamu katono tukomewo ne mukulu Sing Katongole gali omukka erabika esimbudde okuva ku station bano kwe bali naye katujje atinyale. Olwogoto lwa waaka olwogoto lwa waaka
Tubale kubanga ochali na Quest TV tuzide Kasozi Buziga ku Sky Complex nze Haji Kazibwe Bashir Mbazida logo tolwa waka face to face nange Haji Kazibwe Bashir Mbazida mukulu Sin Katongole tuli naye wano mwami Katongole temulowooza nti abavubuka mugenda baga nti ogenda okuzukuka ozukuse bukedde jukira okwebikanga po yakuyise mudda namwe mugenda okulowooza ye mwajimu baddeko n'enteekateeka y'abavubuka. Definitely twine enteekateeka manifesto zaffe buli saawa zina enteekateeka z'abavubuka. NRM egezeza nnyo okulaba eleeta industrialization esobole kufuna abavubuka emirimu ebyo byonna ebikoze etaddeyo entrepreneurship etaddeyo baana kusoma okulaba abavubuka bavaayo naye we nagambye okugoberera plan ezo kikibadde kizibu. Definitely tugenda kwongera mu maanyi nga we nagambye nti sirowooza nti bangi